A few moments later. Nayenga yeye mbadde ku mukutu ogwa TikTok nengwa katambi awo akabadde kafuuse ensonga okwetoloola kukigambibwa nti nno eyavuma Bobi Wine okusinga ennyo nti yagudde eddalu era nga bw'olengera akatambi ako bye ngenda okubeera nga nkutuusaako ate mu maaso awo nina King Saha engeri gy'ayimbyemu freestyle ebadde ekuta kati ku mukutu ogwa TikTok bannange King Saha ono yesi wa muzannyo ate nga n'omukulu Bobi Wine ngenda kubeera nga njija nabyo munnanga ate mu maaso awo kadi kansooke nkulageko katambi kano munnanga akabadde kafuuse ensonga ku kigambibwa wali jjukira nti nno ngezezaako okunoonyereza munnange wali ku mwana mulenzi ono owakunga media naye video zonna eziriyo kitegeeza nti akawunti erudda akaseera munnange nga tewali ateekayo yadde content naye ebyo byonna bibadde bikyagenda mu maaso awo kubanga kunga media ono yateranga nnyo munnanga tovumanga Bobi Wine era nga video ze zonna munnanga tezisinga era nga bw'olengera akatambi ako mu kutandika awo yeyo video kakati nno ku bigambibwa bibadde byogeza munnanga ate obwama abantu wali ku mukutu nti ddala kituufu yagudde eddalu oba just content naye munnange byebyo ebiri mu kutambula era nga gayi yoyo nga bw'olaba akatambi ako. A few moments later. Byebyo nno munnanga ate ebitambudde esayidi eyo ebyakunga media ku katambi ako nga agudde eddalu katugende mu maaso wali n'ekifaananyi ekibadde kikutte akati ku mukutu ogwa Facebook kibadde kitradinga wali ku mukutu ogwa Facebook omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne Lowiz era nga boogezako okulaba kibadde kikutte munnanga akati omukulu Bobi Wine nno era nga essaawa yakakati ekifa munnanga ate ku kitebe kye ekya NUP mu kibiina kye ekya NUP munnange nga okuzza empapula n'okufuna munnanga ate kukyagenda mu maaso eri abo abagenda munnanga ate okwegwanyiza munnanga ate ebifo eby'enjawulo okwetoloola betegekere mu maaso eyo kirabike nti nno oba banaabawa kaadi oba tebaabawe naye nga nalengeddeko abantu bangi nnyo ab'enjawulo ababadde bagenze munnanga ate okukima empapula abamu n'okuzaayo babadde bangi era nga boogezako munnanga ate okulaba naye nga bwe nti bwenkoze ate ku mukulu Bobi Wine kati katugende mu maaso wali n'omuyimbi King Saha muganda wange King Saha tukitwaye nti nno ali omu munnanga ate ku bayimbi abakyasinze okupanga ebigambo nga babipangira munnanga ate ku beat era nga leero beat gy'abadde apangiddeko ebigambo bino ku luyimba lwe luno olufuuse ensonga oba olukyagenda mu maaso munnanga ate okutradinga oluyimba Nakyakala era nga munnange wagenda munnange like somewhere tasobola lwerabirayo ku luyimba kakati nabadde mu beat eyo gy'abadde ataddemu ebigambo squeeze like a bee take a jumper when a time I wait to wait take a little time and say I don't call Wally for lover tell a lover say I don't time to city Wally patting ya fi sit a thing there mafia thing there fling pan the cellular and see what I want there call a mafioso see a girl she have some mafioso thing man a mafioso Wally patting she have to ride and see a girl them there pom fi ride pom fi shine pom fi tanga all the time mama all the time we have seen a go mama Yampa kodo she have to say Uno start, una fi shine and shine. Una take a bang, take a little time, play and pray. While if a time now, play and pray. Yeah, call it yeah, play. But sometimes you pray. Yeah. Why you play? We play and pray. Sometimes we play and pray. Sometimes you don't know. Yeah, Almighty Judge, know. We play and pray.
Almighty Judge, you know, walipa message we send, I go reach there. Bang, walipa thing there, them have to say on and never. Bang, walipa thing there, them have to say a bad man, I go song on there. Bang, got up man, them have to roll that. Cha. Ye mwana mulenzi munanga te omuyimbi King Saha era nga bwenti we muchekinzeko by the way era nga akyalina n'oluyimba olutambula love enyuma munanga te lwe luyimba lwe olupya era nga kati tobera nga tonnaba luchekingako genda kati munanga te osobola okubeera nga olwewulirizaako eside eyo naye nga bwenti wenkoze kakasa nti no video gimpya like kosa ate n'okusubscribinga kati tobera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ko maaso eyo n'ebirala.